Maama Fiina, guma, akula yaloga, guma, mukama yalaba, mutufu, omukyamu. Baganda ba siya, bona bona mama we, batata be bani, bona bona mukama bagumye. Akuwa yajjawo okusima nti oluganda lusumbuwa nnyo. Mugume bambi, mukama bagumye. Nule mwanje, kama akuomukisa wajjozeewo ne gurupu ye yonna. Sonko bali kunkwatako munnange, nasooka kuwalabula naye kati mugandise olaba ekituufu. Mwongere okufuuli following oluzungu nabuleka mu kyalo munaatusonyiwa otufuuli era mukitegedde abaasomako. Bwe tufuna ttayimu tujja ne tubeera nga twogerakooko gye muli. Erinnya lyange nze Sonko Muhammad, omukulu gwe tusinzira guyitibwa Guru Talent. Ndina ekisa kye Maama Nalumansi eno eweyogerere mu kiriko. Siibi otya leero? Siri bubi, nebaza nnyo okunjijanjaba. Bayirawo ye kati sooka otubuulireko, owulira otya? Oli otya? Si bubi, mpozi appetites nafuna bulungi erya. Appetites ekyabulabulamu. Ate ebyo okunywa okusinga omugaso? Ebyokunywa nnywa, naye okulya sinaterera bulungi. Ekyabulabulamu nishuwa nti byonna bijja kubeera nga birikiriya nga mukama ataddemu baraka ya buli kimu kyonna kyonna kyonna. Okay, Henry mwanje ttiimu, abantu bajja ne bakukyalira ne bakulaba, ababadde beetaaga okwongera okumanya kati oli otya? Ttiimu mwanje mwenna mwenna, nasanyuka nnyo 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 nga gye nkomezza mukama omwajja abaguzeewo. Siri bubi, okuggyako ekyokulya tekyagaanye appetite, tennabufunika bulungi naye kati siri bubi. Nja kuba bulungi nnyo. Omukyagwa bayita Queen Marion. Queen Marion oyo bannaye mukutumidde nnyo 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 yonna gy'oli ne ttiimu yonna nga bwe mwajja. Aba first grade music. Mbaagala nnyo, mwongere maamaanyi. Aba Henry mwanje, bwe mwamala okujja nateeka story yammwe n'ebeera ng'etambula. Nze nange nalinamu obuzibu ng'obwali bugenda mu maaso, nafiirwa mukwano gwange jjajja bbiri. So nga tukyagenda maaso n'okulaba nti tukola enteekateeka z'okuba nga naye tumuziika. Mu makatikati awo mukulu SB4 media najja nankyalirako ne tukola story ya jjajja bbiri. Naye bwe twava eno tujja nakyalire ku Maama Nalumansi era nga story yagiraba ya Henry mwanje, wano wennyini bwe tuli bwe twajja naye. Naye tuba twakava eno era kusuubiza okujja ate n'afiirwa. Nafiirwa Asiya, Asiya wa TikTok. Abadde anyumira nnyo. Asiya. Asiya abadde anyumira bambi. Bali nga tolomulaba ku TikTok? Nnyo, na kati leero nsiibye mulaba amazi ya mugundi entaana ebitusibye tubiraba. Atulumye nnyo nnyo. Amoli ag'okufa kwa Asiya gaakusanga wamu? Na mukwano gwange alina gundi simu zine nnene tumulabira. Yabindaga byonna nga bibiri. Naogamba nti Asiya yafudde. Naye nga Asiya ye mbadde mumanyi era abadde ng'amundaga ne ye mwennyini nnyini. Ate Charles? So ye yamundaze leero. Charles anti yabadde bba wa Asiya ku TikTok ogwo. Nga bwekola content bonna batambula bonna. Charles yatugambe yatambula eggwanga alina okulimalayo bumazi nga balina Asiya nga bamaze kubahiti ku TikTok. Bagende eyoza Akashia Mola, bagende Entebbe, bagenda wa? Bagenze Masaka awo emitya. Bw'abadde yeesunga okulinnya ennyo nnyina birabi byonna. Ni munnange Asiya kuba yasooka agamba nga ayagala passport. Ayagala passport ne bamukolera ndagamuntu. Yabadde yakagwa ndowooza nga bagenda process ya passport balabe Asiya bayinza mutambuzaako bati mutwale bweru w'eggwanga alambuleko Dubaya. Asiya munnange teyasobodde. Asiya nazikkirizira kumwa. Kibi nnyo mukama amulamuzi kisa ebyamusobako byonna. Kiki olowooza kiyinza okusuubwa ku Asiya kuba ye kati zino mu kiki olowooza kiyinza okusuubwa nga gwe abadde amulaba nga tulimu following? Following kukyoba? Okuba nga obadde olaba ku video bwe ku TikTok we olowooza okuba nti avuddeyo takyaliwo, kiki kyoyinza omusuubwako? Omusuubwako waliwo wanene wayavumira wanene. Simanyi omwagala kale mwagale nga mukambwe muzibu. Nga kukyalisiwe. Nga ayomba okanyumira nnyo. Nemanya nti love ebeera love. Naye munnange abantu si bangu SB4 mulabo ye gwe najja naye wa?
yazula Asia na mleta ku TikTok na mleka ku YouTube Asia na abuna everywhere na mpule ensonga Asia ya badenga wona gamba omuntu ali awo nti alina kyabula abula mu family ngekyalo kya kama kikimanyi bulungi neche umisa Asia te yabadde yezimbire nyumba na zimbira ne mama we nyumba nao na emu na yaga nizo fuluma nga bantu bivogeza SB4 Tuwabirabe ku TikTok nga baga wala be bagamba wachabu nga bagamba era Maama Fiina ya tuga abantu laba sasi ya mulala na gamba na emu na disimanyi na gamba no wange ya muyamba nafa ngamba iba ne bagendo tugo bakaba tuyamba kinumye nyira kisibye kinuma kyo kyasinzo kuluma okubanga bogerera abatu yamba Kati nga Maama Fiina ba SB4 Maama Fiina faba bonna bonna kati oli tasobola kuddamu kuyamba muntu nga oli ate waliwe bebayamba nga tebawoza simaimbu yayamu wange naafa ate yamuse kibitibiti oke tambula n'ebirwadde kati nze nalinga njanjawaza wano tujanjawaza ddali mama naye mama lumamulumwamega singa mukama teyazza bibi singa nange nandifudde nebagamba Maama Fiina era yanzise Katoza tuwali wade bakula batia. Kwa wabantu kote wa sima. Na inge mwenye ibanzi sizo umundu. Nyesi nga wade komera liyo obulogo. Obanga waliyo obujuli zibu obulogo. Vandi wade babitula muko. Anete vii uwa. Ulina aviru miriza. Tidala anu wange afaguwa muta. Mwajano obujuli zibu. Obo genda bule ito otia. Ati biebi anti bingambi. Ntiteli yobundi. Koti ya obulogo. Kwa ngambo omuntu eyabera ku muntu na ayambo omuntu nazibe nyumba omukyala bamita Maama Fiina Maama Fiina ali kubula yeyo ate n'omwana ku n'omwe bazaamu ekyo Maama Fiina ateka mna yamanyi manji nnyo kulaba nga si yazimbe nyumba namuweleza TV uyo bamuweleza uba ne nyumba kuli kasi ya kuliko kasi abamuzimbire nyumba nuno mvuka kunajja ona igwaita SB4 batandika awo ne bakola Maama Fiina nachongera mu amanyi Maama Fiina na yongera mu amanyi oyo abatazize uwe ne bazimba ennyumba ne bajeka ona amanyi Asia ne nyumba ya mulembe ne bamutera mu TV zine nga zino zi flat screen ne bamutera mu zi woofer yali asula obisimanyi yali asula ba mu kafumbi lufumbira awo nga ke yali asula mu kali awo kalinganga kafumbi lufumbiro nga olabera nawe embozi yo weinganga we nate gwo badde na bulungi kwe nokusinga kwani ku Asia Asia nachuka badde sere bobo eno yagenze okuziika banja abantu abali bali bweba nzo gaba bazika minister ya fudde naye munnange amali ga abantu sibanga nga ogame tatu bagenda kulemesa abantu abali kuyamba abantu nange baluo neiba wange na nchali ko burundi neiba wange ibambi akole iyo mudalingi ne mfumbe mbere mfumbe mbere anyo mwana we nga amita enjo nga kibebi wechi Funde mele yali ya matoke. Nchi ita jangu tugiri. Nalina akamuku wa semele. Mama wina akoma u. Yamu ita enjo jangu. Zunga nye balikuwa na ugutwa. Ya bomu wano kuburo mufira. Na ye chikuwe uwe nisatomu kazi. Fakati. Tebaso wola bomu wanga. Nye chita avanti kuwe. Chandu manye bambi ya mkube mbo. Kone mele na jimule. Soli vio utuwa liyo utuwa. Na ye nga tuliva neiba. Sula wano. Sula wano. Kanandi lidwe mmele ngo mwano ya tunu. Chitegele. Soko manyo mnyambo mwa kuchawa kulia kuhu. Rana ange nalini natia mtio kuhu mwana umu mte mmele mtufu. Chanu manyo na kakuchicha mimi. Katiso. Fovatu kwa zetu tia wa ulilomu na gagu wama tunatugudu kililo wotu wa dema gezi chi. Sima jina kumanya. Kubanze mwenye. Hesi bifu bagenzi umuso yu. Mwenewa ina kubanzi siza. Gwina gamba mbuke ya tukulako. Agamba soko. Sinakichiri ya sadaso mwana wabani. Nego bagama kuna sadaso wa family. Kwa maze miyako angajiyo mtiba mulaba. Nenga nungu kukugira kundu songo ya msadaso. Oba ya muso, oba ya mocheza. Ne ya mocha suspect polisi mwina atega ana. Masi polisi wakubanga ya zine sanga. Antigundi ya chaguni ya kugamba goe ya mocha yono gamba ye. Na ye ya jide mwenye ubanga stegede. Nengi daba chage nambi ya achi ogo kwela guza kubuza mzimani ya kutu. Walu no mwala yuna hapo sasa ndi mkugamba mkwano kwa mwala ila hao chimanyo mbani. Yata ya mkweli tukanja mkugamba mwala yu mwala vuhu. Ya gamba haba mkuti na kola jina mtomu. Ngele ulaba SB4 ya wamo sizo yu. Na gasi manyi Maama Fiina pichi katiso. Atuwa adeba ine mitime jilu goldi nga Maama Fiina haba yamba haba mtuwe nye nye. Chitufu bagenda beta mu. Bagenda beta mu. Mtuna banga afunyo uzi uli asili kile wagambeka angangawali ye wangi nenga siko zeji. Sivude soka tunanduza msasi msasi zi. Ngamba mkama wa mugume akula ya aloga. Chitufu baidawa. Chitufu.
kula ya roga mugume. Okay, so obugambo obusemba eri Asia ne family SB4 Maama Fiina naye batikito kazi bonna. Maama Fiina mugume kakula ya roga mugume mukama yalaba mutufu omukyamu. Baganda ba Asia bonna bonna mama we batata be bani bonna bonna mukama abagumye. Akuwa yajjawo kusima nti oluganda lusumbuwa nnyo mugume bambi mukama abagumye. Nule mwanje kama akuomukisa wajozeewo ne gurupu ye yonna. Sonko bali kunkwatako munnange nasooka kuwalabula naye balimugandisa olaba ekituufu nasooka kuntwala misinde kalakata nali ngamanyi oyagala kunzanyira ku bwongo. SB4 media yuno gwe najja naye wano SB4 mwagala nnyo bambi ayogera bulungi. Okay. Asuubiza okujja naye lwaba obuzi bwamuguddeko. Naye witaimajamalako kamusabire bugwe. Kale so abatulaba abatugu betubeera ku guru talent mwongere abantu bagambye batuyongere tufollowinga. Mwongere okufoli tufollowinga. Otufoli oluzungu naluleka mu kyalo natusonyiwa. Otufoli mwera mukitegedde abaasomako mwongere otuwagira. Tuwa buwagizo bwa maanyi naffe tujja bawagira. Kale mubeere bulungi tujja kuba nga tukomawo kubanga tuba updates endala. Yeah.